tubadde nga tujja tuwulira era nga ensonga zitugamba nti eggwanga lino Museveni lyamuva dda mu ngalo, wabula waliwo abasalawo era nga Muhoozi y'omu ku abo be bagamba nti be basalawo era nti tali innocent nga bwe mulowooza, naddala kusibwa kw'abaana oba ababuzibwawo n'ebintu ebifanaganako bwe bityo n'abo abatulugunyizibwa nga Kakwenza bwe yatutegeeza. Era munnange mu bufu bwe bumu Muhoozi essaawa eno ayogeza amaanyi ng'oggyeko ebyo babadde nga ajjayogera emabegako awo ng'ayogera ku M23 n'ebirala, naye kakati ku guno omulundi bw'atyo alabudde era bw'atyo n'ateeka ambasada wa Amerika wano mu Uganda ku nninga n'amugamba nti olina okwetonda oba si kyekyo oyamuka eggwanga lyattu Uganda ogende. Ate era mu ngeri y'emu bw'atyo Muhoozi yayanukudde bannakenya n'agamba nti abamu yabagambye tebalina mugaso, bali useless, abo abagamba nti nno bw'anaagenda e Kenya bajja kumukolako n'abaanukula mu ngeri gye yabaanukudde Mugabe ngenda okubeera nga nkutegeeza wano ku Uganda at large. Era muganda wange gwe wenna ng'oli mulwadde, olina ebirwadde pressure, sukaali, ekibumba kirwadde, omutima mulwadde, ensigo ndwadde, prostate cancer n'ebirwadde ebirala, jangu wano ku Uganda at large. Ku namba zaffe z'olabaawo esembyayo 113 n'endala esembyayo 73 nga bw'ozirabaawo. Muganda wange guno omulimu nagweyama era abantu bagufunyeemu nnyo, naddala abo muganda wange abanoonya waje bayinza okuwonera nga batambudde bakooye omusawo waali, naye nga bw'okimanyi nti kizibu nnyo omusawo okuvaayo okugamba nti bannange nzuuno olw'engeri munnange ey'okwekengera kuba musawo akugamba munnange naye nga munnange abasawo wano Uganda bwe abali qualified ate baddokita bennyini abaasomera ddala. Bwe tolowooza nti musawo wakunoga ddagala ku nsiko, dokita owa ddala era ng'akoze research ate ng'ali talented, kye kisinga obukulu. Gezaako muganda wange oleme kufiira ebyo birwadde. Munnange tuli ku General Muhoozi Kainerugaba era nga military chief bw'atyo ategeezezza ambasada wa Amerika William Pope nti alina okwetonda era nga yeetondera General Museveni oba si kyekyo ayamuke Uganda agende. Era muganda wange kino kitaddewo obwonkeeke bunene nnyo, tensioni nnene nnyo wakati w'eggwanga erya Uganda ne US America. Munnange obubaka Muhoozi byatadde ku mukutu gwe ogwa X, Muhoozi Kainerugaba bw'atyo ye agamba nti waliwo engeri y'obutateeka kitiibwa mu kitaawe, ye gwatendereze nnyo ng'omusajja akyasinze okuba ow'amaanyi mu Afrika yonna, era wamu mbu n'okuyisa olugaayo mu constitution ya Uganda. Naye wano omuntu yeebuuza nti bo baali bagitaddemu ddi ekitiibwa constitution ya Uganda? Ekintu kino nsiiba nkyogera nti constitution bagyesibako biseera na biseera olukatolo constitution ekola nnyo, bayisiza olugayo mu constitution, naye bo bennyini Muhoozi bannange constitution ekyaliwo bayasigala skeleton. Kakati bannange Muhoozi mubaka bye yagambye nti mubaka bye yataddeko mukutu gwa X yagambye nti ambasada wa US essaawa eno aliko bw'aba teyeetondedde muzeeyi, ategeeza Museveni nga teyeetonde muzeeyi mu buntu ye nga ye personally, nti nsaleesale wa Monday ku makya ssaawa 3 ez'okumakya n'obudde n'abuwa ssaawa 3 ez'okumakya batamwetondedde ku Monday munnange, era ng'agamba nti olw'ensonga gye yeeyisizaamu eri undiplomatic mu nsi yaffe Uganda, mbu tujja kudimandinga nti ave mu Uganda. Ffe tetugenda kudimandinga, wabula agambe nti ngenda kudimandinga naye ye
phrasing entuufu wagamba tujja kudimandinga ne banne Muhoozi ne banne lunaku Lwakutaano we yabyogeredde bino byonna naye nga nsaleesale yagambye wa Monday ssaawa 3 ez'okumakya katulindeko tulabe ssaawa 3 ez'okumakya katulinde muganda wange tulabe ambasada wa America nga bamukwata ku nkoona William Pope muganda wange kakati Gino Muhoozi bw'atu yalabise nga agamba nti US nti ebadde erimirira gavumenti ya kitaawe emaze akabanga muganda wange mu buyinza okuviira ddala lwe bawamba obuyinza 1986 era Muhoozi n'agamba nti tetulina buzibu na US naye kino nkyogedde emirundi mingi nti Amerika yensi ffenna gye twegomba naye gye buvuddeko nti obujulizi bwe buli obw'amaanyi nti bano babadde balimirira gavumenti ya NRM Muhoozi nga nnyonnyola muganda wange Amerika tennaba kubaako nnyo kyeddamu bakyatunula bagamba kamunyeera tibbo bagamba laba kamunyeera kano tukakolera ki kakati bo batunudde tebanaba kubako kibaddamu batunudde era bino byonna bizza oluvannyuma kumpi wiiki nnamba eweze nga Amerika etadde envumbo ku boofiisaazi mu magye aga Uganda mu poliisi ne mu UPDF okutoba nga 2 US Department of State bano bannange batutegeeza nga bwe bagenda okubeera nga batekinga action against police officials okuli Bob Kagarula, Alex Mwine, Eli Wamanya ne Hamdan Twesigye era ng'ensonga yakwenyigira mu kulinnyirira ddembe ly'abuntu. Tuddayo mu mboozi eno ng'egye nagitandiseemu nga nkugamba nti tuzze nga tuwulira nti ebintu bino bitulaba ebyokutulugunya ebyaki ebyo nga Kakwenza bye yagamba nti Muhoozi abibaddemu n'omukono. Kakati kino kirumye nnyo Muhoozi era bw'atyo nga bw'afunye akaseera okubeera nga yaduumira amagye nga CDF n'abeera nga atandise okubeera nga abuukula era mu kubuukula mu ngeri efaanaganako bw'eti kuba si yasoose okubeera CDF ne bambabadde babaddewo naye tebatuuse ku leva eno tetumanyi oba akikola lwakuba nti nze mwana w'omufuzi ali mu buyinza kitegeeza nze nina okwogera nga bwe njagala oba okubeera nti nno kaakati essaawa eno mukakafu okuzira ku byazenga Uganda teri civilian aligenda kufuga Uganda na bino byayogera essaawa eno nti already yali mu ntebe yatudde yakalakata taata just aliwo just kutwaliriza budde nti kangira mbeerawo paka mukama bw'anaakola ki bw'anaagera nti naye ekituufu kiri gwakola kigwakalakata bannayuganda munnange US guno si gwe mundi ogusoose okubeera ng'eteeka envumbo kuba officials, military officials aba waggulu aba high profile era Lieutenant General Peter Elweru y'omu ku abo, Speaker Anita Among, Minister Amos Lugoloobi n'abalala webali bamuzeeyi n'abalala. Kati jukira nti Museveni newankubadde bibaddewo ebbanga lyonna naye kennyini nga wano mu kumulayiza 2021 yayogeza busungu nnyo ne Ambassador Natali eyaliwo mu biseera ebyo wa America ne bamutuuza eri ku butebe bwa plastic eri mu bakakyere baffe era n'ayogera ebigambo bingi nnyo ng'abyolekeza US naye Museveni ye kennyini nnyini nga Natali agenda yakkiriza era n'awerokaminga Ambassador William Pope eyaddira Natali mu bigere September 2023 era n'akonfaminga nti ono tumureceivinga US diplomatic representative to Uganda. Kati Muhoozi
essaawa eno tetumanyi oba ebiragiro abeera abijja eri mwana wange nakukwasa era nekutuma erinnya Muhoozi kuwoolera yessaawa olume erinnya likole oba gemaanyi gabuukuza teri amanyi naye sisuubira kuba nti ate asobola okwogera oba taata wa naavaayo ne yeetonda kubanga asikwe mundi ogusoose kubanga era ku nsonga z'Abannakenya yavaayo ne yeetonda Museveni nga Muhoozi amaze okulaga nga bwe bayinza okubeera nga balumba Uganda ng'erumba Kenya n'awamba mu wiikisi 2 zokka Nairobi nga amaze okubeera ng'amuwamba Bannakenya bamwambalira ne yeetonda kati atendera ku mulundi guno Muhoozi yazzeemu era n'alumba Bannakenya era n'agamba nti Bannakenya abamu tebamwagala kubanga tebalina mugaso bali useless tebasobola kubeera nga bamuziyiza okubeera ng'akyala e Kenya Muhoozi nga Chief of Defence Forces bw'atyo bannange bwe yalayidde era ng'agamba nti Bannakenya abamu bali useless. Muhoozi agamba nti abantu abamu mu Kenya nti tebaagala bantu b'amaanyi era abali influential kati ng'abakulembeze baabwe era n'ayongezako n'agamba nti bano batuuka n'okubeera nga bawalana pulezidenti waabwe William Ruto. Agamba nti William Ruto tabadde nnyo popula mu Kenya naddala omwaka guno. Jjukira nti abavubuka bano aba Generation Z oba Gen Z be bato bazze ne beekalakaasa era ng'ekibeekalakaasisa ye taxi bill eyisibwa ku musolo era nga munnange baagala Ruto astepinge down alekulire. Bano aba Generation Z oba Gen Z be batyo bino babijjamu enta ebyokwekalakaasa n'okudimandinga Ruto astepinge down oba alekulire oluvannyuma lwa Ruto okubeera nga munnange baasalawo biiru bagyesonyiwe, taxi bill bagyesonyiwe, ey'emisolo biiru bagyesonyiwe era bw'atyo n'asalawo n'okusasutulula kabineeti abamu ku abo munnange be baali bemulugunyako n'abagobera ddala. Omu ku Bannakenya bw'atyo yategeezezza Muhoozi nti tetutukwagala era singa ogeza n'olinnya ekigere mu Kenya tojja kusaza kibooko ezifikawo zikuba ettaka muge nti we really hate you here in Kenya if you step foot here tutakupiga vibaya sana. Muhoozi n'addamu nti mmwe muwalana buli omu temwagala buli omu ne Ruto temumwagala. N'agamba nti kakati teebereza naye olw'okuba temulina mugaso nti mujja kunjagala mbu kibooko zangu hamujawahi kuona. Twegamba ng'abategeeza nti ye kibooko eziza ate muganda wange nkambwe nnyo kubajjukira yabagamba nti mukyali ku rule of law waffe revolution yeekola naye era wabawo Bannakenya abamu nga balaga nti bamwagala era nti babola okaminga mu Kenya mbu asobola okujja mbu abo aboogera nti ba useless bloggers mbu naye bamulabanga mbu omu ku basajja abalina sense ey'amaanyi nnyo wano mu kontinenti ya Africa. Kale Muhoozi naye n'addamu nti nkitegeera nti abo baagala kufuna attention okuva eri omuchwezi nti ngenda kujja mu homeland yange e Kenya very soon era teri kigenda kunnemesa kubeera nga nzijayo. Kibuvuddeko Muhoozi yategeeza nti Katonda yali yamaze okubeera nga amulaga oba nga amulambika asonyiwe Bannakenya nti aleme kubeera nga ate ainvadinga oba alumba eggwanga lyabwe era Bannakenya bwe batyo ne bamuddamu bye bamuzzeemu ku mutimbagano nga abamu nga bempugambye oba oli awo bamuwaana ng'ate abalala bamugamba ti muganda wange ffe ebyaffe byawufumuuko ku byeye ewammwe Uganda eno tebalitayo kambayaaya tujja kukwamula ekikuwujja.